tukulisayo nnyo mu kuwummula kwe tubaddemu kugamba nti tuli bukalasa nga tutunuulira engeri y'omulimi gwe oba omulunzi gy'osobola okuteekateekamu omuddo gw'oliisa ente eyo mu biseera eby'ekyeya n'onoga ssente. Ndi n'abakulu bano abayizi ba wano nabo nga baagala tunnyonnyola ku ngeri gye bayize okusiba omuddo guno omukalu ente ne zisobola okuzirya nga muyonjo ate nga guwerako. Ssebo, amannya gange Kavulu Alex Bob, omuyizi ku Bukalasa Agricultural College, nga nkola animal production and management. We mu lulimi olwaffe wano lwe bayita lwa okulunda n'okulabirira ebisolo. Nze ndi muntu wa wano Oluweero, mbeera wano Oluweero, mbeera wali Bukalasa. Kati twazze wano nga tugenda okulongoosa okutereeza guno omuddo. Projekiti yaffe ngaba student is yeno ey'okulabirira omuddo n'engeri gy'ogenda okukuumamu omuddo gusobole okuyisa mu kyeya, nti mu kitundu nga omusana mungi nga omuddo tegukyalabika bulungi, ng'osobola okuba ng'okyasobola okuliisa ekisolo kyo nga kisobola okufuna ne kikuwa amata paka mu biseera byonna by'ogaagalamu, ng'osobola okugafunira bakasitoma abo nga tobataataaganyiza nti ate amata tegakyalabika. Ng'omukulu bw'agenda otunnyonnyola, kyalibala ekirungi ennyo ng'oli awo ente n'ogimanyiza okulya omuddo omukalu, naye ate bw'eba evaawo nga tennayiga mukalu osooka kugitandisa n'omubisi. Kakye twagala okutegeera, bo bano abalimisa bakikola batya? Ssebo, emmere yaffe gye tugenda oterekera ki? Ente. Kati wetuba tuguteekamu, tuteekako kye tuyita akadoddo oba akaloddo. Akaloddo. So wetuba sinya chimpe, wetuba tuteekamu tulina okuba nti tumansaako. Kati tulina okuteekamu nga tetuteekamu space yona wakaloddo leta. Mansaako, mansaako. Kati omansaako buli lw'oteekamu n'omansa. Lw'oteekamu kubanga tulina okeepinga nti mulimu kye tuyita aroma, good aroma. Akawoowo akalungi tulina okuba nti kabeeramu oba nga orepresentinga ku nte. Kati kalina okubeeramu muneeno we tuba nti buli leeya gye tuteekako olina omansaako. Segeera. So kati olina okuba nti buli lw'oteekamu olina okuba nti okunyira bulungi, okuba nti temuli mpewo yonna, kubanga ye mpewo ereetera okuba nti kumoldinga oba ate n'ekiveera ky'okozesa oba sayiro kirina okuba nga tekiriko kituli kyonna okuyisa amazzi. Kubanga we tunaaba tumaze waneno oguteekamu, tusobola oguterekamu bintu oba mu bifo bya mirundi ebiri. Akaloddo teekako mu bifo bya mirundi ebiri. We tunaaba tumaze oguteekamu obulungi, osobola okufuna ekifo enkuba weetatuuka n'ogusaawo waggulu owatatawaganyizibwa na kintu kyonna. Tuyitiremu mu nteekati mu kusiba omuntu amaze okupaakinga omuddo gwaffe, ki ekiddako? We tuba tumaze okupaakinga guno omuddo gwaffe nga ogunyize bulungi, ogumansizzaako bulungi akaloddo, otandika okugusiba ng'okwatira ddala bulungi ng'omwami ono waaguzingazinga. Lwaki nina kuzinga bwenti? Nanti oguzinga bw'otyo empewo esobole obutayingiramu kwonoona sayireji waffe oyo gwe tuba tukoze. Nti empewo eyo weeyingira mu sayireji oyo agireetera okwonoonika n'atakola bulungi. Omanyi sayireji ono waaba avuddemu afaananira ddala nga wulaba ebigundi by'amatooke ng'ogafumbyeko. Essaaniiko ery'endagala bweritya werifaanana. Kati aba awunya akawoowo ate yeekola bulungi tavunda. Kati oba olina okulaba ng'okisiba bulungi ng'empewo tegenzeemu, okikompaktinga nene empewo gy'olaba eba esitukiddemu, oginyigira ddala neggwamu, oginyiga neggwamu n'okinyoola okulaba ng'empewo eyo teddamu n'okisiba. Kuba
osobola okusiba ate olukoba ddo luba lulungi nnyo kubanga ddo lunyweza ddala ekintu ekyo ne kiba nga tekitambula naye kati ekiseera kino tuyina kagoogwa okisiba then bw'omala okisiba engeri eri gye twasibyeyo wansi ne wanywerera ddala bulungi n'eno ate eno tetwekakasaayo nti eno empewo eyinza okuddayo engeri gye tunywezezzaayo bwe tuti kati okikyusa ekibeera bwe kiti ssebo ng'empewo tesobola kuddamu nekinywerera ddala bulungi wansi nekitunula wansi nekiba nga kyenyigira ddala bulungi n'eri empewo eweddemu neggweramu ddala ebaddemu neggweramu ddala nekiba nga kiri wansi sayireejiwo n'asobola okukola ki okujja obulungi kati kino ekintu okitereka mu kifo ekirungi ewatali mese nnyo okiteeka waggulu waggulu oba nga ku bibaawo nga tewagendawo mu mazzi nga tewali mese nnyo kubanga emese engeri gye tulinamu kana akaloddo akawoomerera naye eyagala okukebera kakyaka akawoomerera akalimu kati kino ekintu w'okitereka ng'okitereka mu wiikisi bbiri sayireeji wafoono agenda bbanga ateredde amannya nze Kasirye Ronald nga mbadde olunaku lwaleero okubayisa mu nteekateeka y'omuddo mu budde obw'ekyeyana ddala mbajjukiza nti tetusobola kulima tetusobola kulunda nga tetweyambisizza bantu batwongerako mutindo nga be balimisa tulabye bukalasa nti basomesezza abaana mu butuufu abayize kye bategeera era abategedde ekyo kye bakola bajja kutuyamba nnyo mujjukire nti obulimi kati bizinesi tosobola kufuna mu bulimi nga teweetaddeemu ate teweeyongeddeeko ensonga lwaki twatambudde ne tujja ebukalasa tulabe ate biki ebikolebwa ebukalasa biki ebyongeddwako okulaba nga tufuna mu bulimi temuva ku Bukedde TV n'ebirala bingi bikyajja.